Bugingo Susan Makula agenda mu bufumbo n'omukulu Pastor Aloysius Bugingo mwatu omukyalo ono tafunanga kusanyu lya nkomeredde yadde omulaba mu media gagezaako okuteekawo embeera ey'essanyu naye mwatu omukyalo ono pressure gyaliko muganda wange bwe bagikuteekako oyinza obutagisobola olw'ensonga nti ensi oba abantu abasinga naddala ku mukutu ogwa social media bamutaminga ebigambo bingi abamu bamuyita malaya abalala bamuyita ebigambo ebyenjawulo era nga omukyalo ono kyaddaaki yasinkanye obuzibu olw'ensonga nti bakyasimira ddala mu byayitaabye ogezaako kubanga bamulemesa omusumba Aloysius Bugingo nga bo bagamba nti omukulu Bugingo ayina okuddayo ewa mukyala mukulu amwetondere ebyo byonna bye yamuvuma oba bye yamukola to one extent nti yalekera nawo okuwerera abaana be bazaala yet akasente konna essaawa zino kayina ne ke yeyagaliramu n'omukyala Susan Makula omukyala Teddy Naluswa Bugingo akayinamu omukono ogw'amaanyi era nga ayina we yatuusa Bugingo era mu mbeera eyo bannayuganda era babizeemu kyaddaaki ne baleeta obunkenke mu bufumbo bw'omukulu Bugingo Aloysius n'omukyala Susan Makula bwe bajjeeyo akafaananyi akamaze emyaka naffe gye tutamanyi ng'omukyala ono Susan Makula kyaddaaki yali akola mu kasino oba ebifo bye bazanyiramu zaala kw'otadde n'okubaamu abantu abeetunda ab'enjawulo era nga mu kifo kino kiraga mu kafaananyi kano kalagira ddala nti omukyala ono yali waitress era nga woba mu bifo nga bino naddala nga oli mukyala oyinza okubanga wano mu kifaananyi olaga nti oli waitress naye mwattu ate emirimu emirala gy'oba okola giba miyitirivu nnyo nga kw'otadde n'okuba nti obeera weetunda era abaana abasinga abakola mu bifo bino olulweta ebyokunywa by'omugagga mwattu nga ayina akasente kakwongeramu mubeeko engeri gye mwesanyusaamu ovwiki abasinga okuba nti baba bazze mu bifo nga bino baba basuubira ensonga ng'ezo era batono nnyo abagaana sinakindi abasinga bonna teri asobola kugaana olw'ensonga nti omugagga ajja kutipinga akasente nga mwattu kagenda kubisaamu omusaala gwo ng'ate agenda kakuwa mu kiro kimu so mu mbeera eyo byebimu ku byavuddeyo abantu ne batandika okubigattagatta ne balabira ddala ng'omukyalo ono bulijjo ssenyonga gwakolokota n'agamba nti omukyalo oyo malaaya abamu ne batandika okukiraba naye ng'ate woba okyali ku nsi tolina kubaako muntu gw'ojajinga tolina kubaako muntu gw'oyogerera ayinza okuba yabikola ng'edda naye nga kati yafuna omwami yadde omwami ffenna tumanyi si wuwe naye nga yasetolinga takyali mu bintu ng'ebyo naye nga social media yonna yatabuse n'egamba nti omukyalo ono yagenda ne yeetega omusumba Aloysius Bugingo naye ng'ate omukyalo ono embeera ze ye nga ye si nnambulukufu oba si nnungi olw'ensonga nti yali neekolera gyange mu mbeera eyo of which omusumba essaawa zino okuba n'omukyala ayina reputation bw'etyo muganda wange eba ekulabisiza ddala ate naddala nga odduse mu bufumbo bwo kale ffe tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda era nga tugamba nti subscribinga onyige n'akade osobola okuba nga tosubwa mawulire gonna.